Yesu otwebembere ai Mukama otwebembere ai Mukama otwebembere Yesu otwebembere ai Mukama otwebembere okizuza entumwa zawe n'omwoyo bikwera twakusaba omwoyo bikwera shumeije otwebembere nitumanya ngutuya abana bawe ai Mukama otwebembere Yesu otwebembere ai Mukama otwebembere kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We thank God for this day. Twebaza Mukama olunaku lwa For He has leero made this day kubanga alukoze for you and me ku lulwo nange to be glad tulusanyukiremu and rejoice in era it. tulujagulizeemu. You can have your under seats. Osobola okutuulako. We thank God for this day, Twebaza Mukama olw'olunaku lwa leero the faithful God. kubanga ye Katonda omwesigwa And He wants us to get to another level era ayagala tubeeko eddala lye tutuukako because He loves us. kubanga atwagala. Hallelujah. Amen. I'm humbled Nzikakanye and I honor era nzisaamu ekitiibwa the priest of this house, kabona w'ennyumba our eno, pastor, omusumba waffe Reverend Dr. Reverend Dr. Robert Henry Sewanyana, Robert Henry Sewanyana for such a golden opportunity kubanga omwaganya guno ogumpeereddwa to stand ogw'obwamaanyi before you. okuyimirira mu maaso go. I'm blessed. Mpeereddwa omukisa. Hallelujah. Amen. In 1998, mu 1998 I was a young man. nali muvubuka muto. Jesus found my life Yesu Kristo n'asinkana obulamu and I bwange got saved. ne ndokoka. After a short time, Oluvannyuma lw'akaseera katono nnyo I was taken to Munyonyo natwalibwa e Munyonyo and I was baptized. era ne mbatizibwa. When I left water, Bwe nava mu mazzi, God Katonda filled me, yammanya n'anzijuza with the Holy Ghost. n'Omwoyo Omutukuvu. From that time, Okuva ku biseera ebyo I have seen God ndabye Katonda working in my life ng'akola mu bulamu bwange up to today. Up to today. era okutuusa ne leero I have seen God ndabye Katonda getting me ŋŋanzija from power okuva mu maanyi power, mu maanyi agaddako glory okuva mu to kitiibwa glory. mu kitiibwa ekirala. and here I am Era nze zuuno standing before you nga nyimiridde mu maaso go to witness Him. okumujulira. This day, Olunaku lwa leero I want to share with you njagala kugabana wamu naawe about the Holy Spirit. ku Mwoyo Omutukuvu. Get this from the onset. Tegeera kino okuva ku ntandikwa. In the Holy Spirit, Mu Mwoyo Omutukuvu we live, tuba balamu, we move, tutambula and have our being. era bwe tubeerera abalamu. You can repeat after me. Osobola okuddamu wamu nange. In the Holy Spirit, In the Holy Spirit, mu Mwoyo Mutukuvu, mu Mwoyo Omutukuvu we live, tubeera balamu, move, tutambula and have our being. era bwe tubeerera abalamu. Go with me, Genda wamu nange but I have not heard you. naye sikuwulidde ng'onziramu. Repeat after me. Ddamu wamu nange. In the Holy Spirit, Mu Mwoyo Omutukuvu, in the Holy Spirit, mu Mwoyo Omutukuvu we live, tuba balamu, move,
mwe tutambulira and have our being. era mwe tubeerera abalamu. Go to the book of John, Genda mu kitabo kya Yokaana, John chapter 14, Yokaana essula ya 14 from verse 15 okuva ku 15 to 27. ku 27. Are you there? Otuuseeyo. If you love me, Bwe munanjagalanga you will keep my commandments. munaakuumanga ebiragiro byange. If ye love me, Obanga munjagala keep my commandments. munaakwatanga ebiragiro byange. This was Jesus. Ono yali Yesu. And I will ask the Father, Nange ndisaba Kitange, and he will give you another helper naye alibawo omubeezi omulala to be with you abeerenga nammwe forever. emirembe n'emirembe. And I will pray to the Father, Era nange ndisaba and he Kitange, shall give you naye alibawo another omubeezi comforter, omulala that he may abide with you forever. abeerenga nammwe emirembe n'emirembe. Even the Spirit of truth, N'omwoyo w'amazima whom the world cannot receive, ensi gwe tayinza because it kukkiriza neither sees kubanga temulaba nor knows him. so temutegeera. You know him, Mwe for mumutegeera he dwells with you kubanga abeera gye muli and will be in you. era anaabanga mu mmwe. I will not leave you Siribaleka as orphans. bamulekwa. I will help you. I will come to you. Nkomawo gye muli. Yet little while, Esigadde ekiseera kitono. and the world will come, and the world will see me no more. Ensi obutandaba nate. But you will see me, Naye mmwe mundaba because I live. kubanga nze ndi mulamu. And you also will live. Nammwe muli babalamu. In that day, Olunaku olwo you will know that I am in my Father, mulitegeera mwe nga nze ndi And mu in Kitange me, nammwe mu nze and I in you. nange mu mmwe. Verse 21. 21. Whoever has my commandments Alina ebiragiro and byange keeps them, n'abikwata, it is who loves me, oyo nga yanjagala. and who loves me, Anjagala beloved by my Father. anaayagalibwanga And I Kitange, will love him nange and nnaamwagalanga manifest myself to him. n'amulabikiranga. Judas, Yuda not Iscariot, atali Sukaliyoti said to him, n'amugamba nti, Lord, Mukama how waffe, is it that you will manifest Kiba- yourself to us kibadde kitya gwe okugenda okulabikira ffe and not to the world? so si eri ensi? Jesus answered him, Yesu n'addamu if n'amugamba anyone nti, loves me, omuntu bw'anjagala he will keep my word, anaakwatanga ebigambo And my byange, Father ne we Kitange will love him, anaamwagalanga, and we will come to him era tunajja and gy'ali, make our home tunaatuulanga gy'ali, with him. tunaatuulanga gy'ali. Whoever does not love me Atanjagala does not keep my word. takwata bigambo And byange, the word that you hear is not mine, n'ekigambo kye muwulira si kyange, but the Father's naye who sent me. kya Kitange eyantuma. Verse 25. 25. These things I have spoken to you, Ebigambo ebyo while I am mbibabuulidde still with you. nga nkyali nammwe, But the Helper, naye omubeezi, the Holy Spirit, omwoyo whom omutukuvu, the Father Kitange will send in my name, gw'alituma mu linnya he lyange, will teach you oyo alibayigiriza all things. byonna and bring to your remembrance era alibajjukiza all that I have said to you. byonna bye nabagamba. Verse 27. 27. Peace I leave you with. Emirembe mbalekera, My peace emirembe gyange I give to you. ngibawa, Not as the world gives, si ng'ensi bwewa, do I give you. nze bwe mbawa. Let not your hearts be troubled, Omutima gwammwe tegweraliikiriranga, neither let them so be te- afraid. so tegutyanga. Father, we thank you Kitaffe tukwebaza for your power, olw'amaanyi go, because your word is power. kubanga ekigambo kyo maanyi, And let that power era amaanyi ago manifest in our lives. galabikira mu bulamu That we bwaffe, shall never be the era same. naffe tusigale We kyekimu, get to another power, tunaayingira mu maanyi amalala to another glory. ne mu kitiibwa In the ekiddako, mighty name of mu linnya lya Jesus. Yesu Kristo ery'amaanyi. Amiina. Hallelujah. As I said, Nga bwe ŋŋambye, I'm going to share about the Holy Spirit. ngenda kugabana ku mwoyo omutukuvu, And I had said unto you, era njogedde that gye get muli this from the onset. nti tegeera kino, In Holy Spirit, mu mwoyo omutukuvu we live, mwe tubeere abalamu, move. mwe tutambulira, And have our being. mwe tufunire obulamu. I'm going to share about three points. Ngenda kugabana ku points 3. One, Esooka, who is
Holy Spirit? omwoyo omutukuvu y'ani? Who is the Holy Spirit? Omwoyo omutukuvu y'ani? 2. Ekyokubiri, What does he do? akola ki? 3. Ekyokusatu, How do you live? obeerawo otya? Move. Otambula otya? Have your being Era in ofuna Holy otya Spirit. obulamu bw'omwoyo omutukuvu? When I was young, Bwe nali omuto I liked so much ice cream. nayagalanga nnyo ice cream. And because I liked ice cream, Era kubanga nayagalanga nnyo ice cream, I would find myself naye sinkananga putting water in fridge to get ice. nga nteeka amazzi mu fridge nsobole ofuna ice. Praise God. Mukama yeebazibwe. So you might be wondering, Oyinza okuba nga weewuunya, who is the Holy Spirit? omwoyo omutukuvu y'ani? The Holy Spirit Omwoyo omutukuvu is the third person of God. ye muntu ow'okusatu ku bwa We Katonda. have God the Father, Tulina Katonda kitaffe, God the Son, Katonda omwana and the Holy ne Spirit. Katonda omwoyo omutukuvu. So you're wondering, are they 3? Weewuunya Gods? bali basatu? No. Bali bakatonda basatu? Nedda. Like the way I've told you, Nga bwe when I nkugambye, was young, bwe nali omuto I would put water nakwatanga amazzi and put in fridge. ne ngateeka mu fridge. And do you know what happens? Omanye ekibaawo? It will be solid, Gaakwatanga ice but it will be water. naye ng'ate gaalinga mazzi. It is the same way. Y'engeri y'emu We have God, tuyina Katonda, one God, Katonda omu but in Trinity. naye ng'alabikira mu busatu. So the Holy Spirit Omwoyo omutukuvu is the third person of God. y'omu ku We have busatu bwa God the Katonda. Tulina Katonda kitaffe, God the Son, Katonda and the omwana, Holy Spirit. Katonda omwoyo Do you know that omutukuvu. this water can appear in 3? Omanye nti gano amazzi galabikira mu busatu, It can appear in 3. galabikira mu busatu, But it's water. naye nga mazzi. See, this is liquid. Olaba gano mazzi, It's liquid. mazzi. But do you know that water, Naye okimanyi like nti the way I amazzi, told you when I was young, nga bwe nkugambye nti we nali I would omuto put this water nateekanga amazzi gano in fridge mu fridge and to turn into era ice. gaafuukanga mu It jjinja, would be solid. gaakwatanga. Mothers who are here Abamaama abali wano can witness basobola okujulira kino that this water again nti gano amazzi ge gamu can appear in gas. gasobola okulabikira mu steam, But it's the same water. naye nga ge mazzi ge gamu. It's the same way. Mu ngeri y'emu God Katonda is one, ali omu but appearing in 3. naye ng'alabikira mu busatu. God the Father Katonda God the kitaffe, Son, Katonda and the omwana, Holy Spirit. Katonda omwoyo So the Holy omutukuvu. Spirit Omwoyo is the omutukuvu third person. y'omu ku busatu bwa of Katonda, God. y'omu ku busatu bwa Katonda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. He is God Ye Katonda in us. mu ffe. Hallelujah. Amen. Who later on Oyo takes over our faculties atwala obulamu bwaffe, entegeera yaffe, by the way we relate with him. mu ngeri gye tukolaganamu wamu naye. Hallelujah. Amen. He is God Ye Katonda in us. mu ffe, That when you obey nti bw'omugondera and relate well with him, n'okolagana wamu he naye will change all your akukyusa faculties akyusa entegeera yo obulamu bwo bwonna, and you'll be different. n'obeera mu bulamu obw'enjawulo. He will change your abilities Akyusa obusobozi bwo that you will be able osobole to do the impossibility. okukola ebyo ebitasoboka. You have abilities. Olina obusobozi, Today you have ability. olina obusobozi, But when you have the Holy Spirit naye bw'obeera n'omwoyo omutukuvu and you relate well with him, n'okolagana wamu naye he will bulungi, change all your faculties. akyusa entegeera yo, Your abilities akyusa obusobozi will bwo be transformed ne and you buwanyisibwa, have great abilities. n'ofuna obusobozi He obw'enjawulo. changes your power. Akyusa amaanyi go, It's a faculty. akyusa endowooza yo, He transforms your power. akyusa amaanyi go. When man is away from the Holy Spirit, Omuntu bw'ayawukana ku mwoyo omutukuvu is very weak, abeera munafu nnyo, has no power, aba talina maanyi, have got this power for food, aba alina amaanyi naye nga ga mubiri, portion beans and others. ga kawunga na But when bijanjaalo. you relate well with the Holy Ne Spirit, bw'okolagana obulungi you n'omwoyo obey, omutukuvu like the n'omugondera, master said unto the disciples, nga mukama ffe wagamba you abayigirizwa, have power obeera n'amaanyi to do. okukola. You will change Akukyusa, your skills. akyusa obukugu bwo It's a bwonna, faculty.
akyusa Today you entegerayo. are skilled in singing. Olwaleero olina obukugu You oba have some obumanyirivu. skills. Olina obumanyirivu But obumu. when you relate well with the Holy Spirit, Ne bw'okolagana obulungi n'omwoyo because He's omutukuvu. within you, Kubanga ali munda the mu Bible ggwe. says, Bayibuli when we egamba got saved, bwe He gave twalokoka us a deposit. yatuwa He gave omusingo. us a guarantee. Yatuwa He omusingo. sealed us N'atukakasa to be His own. okubeera So we ababe. have the Holy Spirit. Nono kyolina omwoyo omutukuvu. He is within Ali you. munda mu He is ggwe. within you. Ali wamu naawe. When you relate well with Him, Bw'okolagana obulungi He naye changes your faculty. akyusa You'll be entegeerayo. skillful. Ojja kubeera mukugu nnyo mu byokola. That is the Holy Spirit. Oyo ye mwoyo omutukuvu. Hallelujah. Hallelujah. When you read in 2 Corinthians, Bw'osoma mu Bakolinso ekyokubiri 2 Corinthians chapter 6, verse 16. essula ya 6 olunyiri lwa 16. Go with me to 2 Corinthians Genda wamu nange mu Bakolinso ekyokubiri chapter 6. essula ya 6. The Bible is 2 Bayibuli Corinthians egamba. chapter 6, verse 16. Bakolinso ekyokubiri 6:16. The Bible says, Bayibuli egamba. what agreement has the temple of God with idols? Era yeekaalu ya Katonda yeegatta etya n'ebifaananyi. For we are the temple of the living God. Kubanga ffe tuli yeekaalu ya Katonda As God omulamu. said, Nga Katonda bwe I yayogera. will make my dwelling Tinaabe- among them N'abeeranga mu and bo. walk among them. Ne ntambuliranga And mu I will bo. be their God. Nange n'abeeranga Katonda they shall be waabwe. my people. Nabo banaabeeranga bantu bange. And what guarantee thee? A temple of God. Era nkolagana ki eriwo With wakati idols. wa yeekaalu ya For we Katonda are a temple n'ebifaananyi. of the living God. Kubanga tuli yeekaalu ya Katonda Even omulamu. as God said, Nga Katonda bwe I will yayogera. dwell in them N'abeeranga mu and bo. walk in them. N'atambuliranga And I mu will bo. be their God. N'abeeranga And they Katonda shall be waabwe. my people. Nabo banaabeeranga bantu bange. He is God within us. Ye He Katonda is ali mu God in ffe. us. Ye Katonda ali mu ffe. Hallelujah. Amen. He is the Holy Spirit. Ye mwoyo omutukuvu. What does He do? Akola ki? He is the comforter Ye mubeezi. and abides forever. Era abeerawo bulijjo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. He is the comforter Ye mubeezi. and abides forever. Era ng'abeerawo emirembe gyonna. Go back to John. Ddayo mu Yokaana Where? we tubadde. John chapter 14, Yokaana 14. verse 14, 16. The Bible says, 14, and I 15. will ask the Father, Nange n'asaba and kitange He will give you another helper naye anaabawo omubeezi to be with omulala you forever. abeerenga nammwe emirembe And I will n'emirembe. pray, Nange and I will ndisaba pray the Father, nange ndisaba and He kitange shall give you another comforter, naye alibawo omubeezi that He omulala may abide with you forever. anaabeeranga nammwe emirembe There are n'emirembe. times when you feel you're lonely. Waliwo ebiseera bw'owulira ng'oli wekka. There are times when you feel you're helpless. Waliwo ebiseera bw'owulira nga toyambiddwa. But when you have the Holy Spirit, Ne bw'obeera n'omwoyo omutukuvu He will comfort. ojja He will kubuddaabudibwa. help you. Ajja kuyamba. He will make you go through. Ajja I'm here kuyisaawo. to tell you, Ndi wano you are okugamba not alone. toli wekka. You have a helper. Olina omubeezi. You have a comforter. Olina And be omubudaabuda. having many wounds in your heart. Oyinza okuba ng'olina ebiwundu But bingi you mu have mutima a gwo. comforter. Naye olina Come omubeezi. on. You have a helper. Olina omuyambi wo. That is the Holy Spirit. Ye mwoyo You omutukuvu. are not alone. Toli wekka. And this helper Era omubeezi ono abides forever. abeerawo bulijjo. He's a friend who will never leave you. Ye mukwano gwaffe atatulekerera. He's a helper who Ye will never mube- forsake you. Ye mubeezi He's a atakwabulira. helper who will never leave you helpless. Ye mubeezi ye muyambi w'ataakulekenga wekka nga When you feel toyina. sorrowful, Bw'owulira ng'oli mu nnaku He's there for you. abeerawo ku The lulwo. Bible says when I make you sad, Buli wofuna the Bible says when I ebikunakuwaza. make you sad, Bayibuli egamba then n'akunakuwazanga. who will make you glad? Ani anaakusanyusanga? I'm here to tell you that you have the Holy Spirit Ndi wano okugamba nti olina omwoyo who omutukuvu. comforts you, Oyo abuddaabudda. who delights in you, Oyo who akusanyukiramu. every day wants you to be in joy. Oyo buli lunaku ayagala obeere mu ssanyu. He abides forever. Abeerawo emirembe He's a n'emirembe. comforter. Ye mubeezi. He knows your weaknesses. Amanyi obunafu bwo. He knows your strength. Amanyi He amaanyi go. knows you. Akumanyi. He knows the inside of you. Akumanyi He knows the mundaawo. outside of you. Amanyi He ebweru wo. knows you. Akumanyi. That's why he knows even your Y'ensonga weaknesses. lwaki amanyi He knows obunafu you are bwo. feeble. Y'ensonga lwaki akimanyi nti oli munafu. That's why every day he transforms you. Y'ensonga buli lunaku lwaki akukyusa n'akuwanyisa. Every day. Buli lunaku Every day. Every day. Until to perfection. akuwanyisa paka ng'otuukiridde. Hallelujah. Amiina. When you read in John 15,
bw'osoma mu yokaana 15 verse 26, 26 the Bible says, bayibuli egamba but when the helper comes, ti naye omubeezi bw'alijja whom I will send to you gwe ndibatumira from the Father, ava eri kitange the Spirit of truth, omwoyo w'amazima who proceeds from the Father, ava eri he kitange will bear witness about me. oyo alitegeeza ebyange But when the Comforter naye omubeezi bw'alijja is come, whom I will send unto you from the Father, gwe ndibatumira okuva eri kitange even the Holy Spirit of truth, omwoyo even the Spirit of truth, w'amazima which proceedeth from the Father, ava eri he kitange shall testify of me. oyo alibategeeza ebyange He's there. waali He's the Comforter. ye mubeezi He abides forever. abeerawo bulijjo The Spirit of God, omwoyo wa katonda he leads us atukulembera to all truth. mu mazima gonna All truth. mu mazima gonna Hallelujah. Amen. Hallelujah. When you read in John 14:17, bw'osoma mu yokaana 14 the Bible 17 says, bayibuli even egamba the Spirit of truth, ti omwoyo whom the w'amazima world cannot receive, ensi gwe tayinza because it kukkiriza neither sees kubanga him, temulaba knows him. so temutegeera you know him. mwe For mumutegeera he dwells with you kubanga abeera and gye will be muli in you. era n'abeeranga mu mmwe Hallelujah. amen When the Spirit of God is within omwoyo us, wa mukama bw'aba ng'ali when mu the ffe Spirit of God is within you, omwoyo wa mukama bw'aba ng'ali mu he ggwe leads you to all truth. akukulembera mu mazima Do you want to know God? oyagala tegeera katonda Do you want to know God? oyagala kumanya katonda Do you want to know the truth? oyagala tegeera amazima Then you need the Holy Spirit. weetaaga omwoyo omutukuvu You need to connect with the Holy Spirit. weetaaga okwekonektinga You n'omwoyo need to omutukuvu intimately live with the Holy Spirit. weetaaga kubeera mukwano gw'ekimemete n'omwoyo You need the omutukuvu Holy Spirit. weetaaga omwoyo omutukuvu If you ever want to know the truth, bw'oba ng'oyagala otegeera amazima you know the world is full of lies. omanye ensi ejjudde obulimba Today is when we have duplicate people even. olwaleero mwe tulina That's abantu what the bali world has kifuulanenge ekyo ensi kyetuuseeko People are living a duplicate life. abantu bali mu bulamu obwakifuulannenge We have people who have false eyes. tulina abantu nga balina amaaso They have ag'ekicupuli false eyes. balina amaaso You ag'ekicupuli look at someone and think that he's having eyes but he has no eyes. otunuulira omuntu n'olowooza alina amaaso naye nga wa Today we have people who have false hair. tulina abantu abalina enviiri ez'ekicupuli Today we have false people who have false bums. tulina abantu abalina obubina nga buli bujingirire People are living a false life. abantu bali mu bulamu You find someone obw'obulimba moving at the street. osisinkana omuntu You think, ng'atambula wow, n'ogamba this wa is the queen. ono banna yena abakyala But yakavaayo it's false. naye nga baaba kicupuli We have people who have false teeth. tulina abantu ng'amaanyi bateekamu mateeke Bawanga bawange. they just put in those things Olutuuka ekiro ng'agajjamu. at night he or she has to remove But the Spirit of God naye omwoyo wa katonda leads us to all truth. atukulembera mu mazima There is amatuufu no falseness in the Holy Spirit. temulimu bulimba mwoyo mutukuvu You can find a man osobola osinkana omwami and we'll talk good about you. n'akwogerako bulungi You are the only queen. in the gwe whole wekka world. gwe n'akalaba mu nsi eno asingayo bulungi Falsely speaking. naye ng'ayogera bulimba So man, omusajja unless has the Holy Spirit, okugjako ng'ajjudde omwoyo is omutukuvu full of deceit. It's full of deceit. naye ng'ajjudde bulimba bwereere Man, omuntu unless he has God, okugjako ng'alina Has the Holy katonda Spirit. ng'alina omwoyo omutukuvu man is full of deceit. omuntu ajjudde obulimba But the Spirit of God naye omwoyo wa katonda leads us into all truth. atukulembera mu mazima gokka Hallelujah. amen When you read in John bw'osoma mu yokaana 16:13, 16:13 the Bible says, bayibuli egamba John chapter 16:13, yokaana when 16:13 the Holy Spirit of truth naye bw'alijja oyo omwoyo w'amazima comes,
when the Holy Spirit of truth comes, ne bw'alijja oyo He omwoyo will guide you w'amazima into all the truth. anaabaluŋŋamyanga mu mazima For He will gonna not speak on His own authority. kubanga taayogerenga ku But bubwe yekka whatever He hears, He will speak and He will declare to you the things that are to come. naye byonna by'anaawuliranga by'anaayogeranga ye anaababuuliranga ebigenda okujja. Hallelujah. Amen. So the Spirit of God omwoyo wa katonda leads us into all truth. atukulembera mu mazima gonna. Hallelujah. Amen. Hallelujah. What does the Spirit of God do? omwoyo wa mukama akola ki? His life. bulamu, He makes us alive. atufuula balamu. When you read in John 14, bw'osoma mu yokaana 14 verse 17 to 19, 17 paka when the 19 Spirit of truth, 17 to 19, 17 paka when the 19 Spirit of truth, whom the world cannot receive, omwoyo w'amazima ensi gwe because tayinza neither kukkiriza sees him nor knows him. kubanga temulaba so temutegeera. You know him, for he dwells with you, and he will be in you. mwe mumutegeera kubanga abeera gye muli era I will n'abanga not mu leave mmwe. you siribaleka as orphans. bamulekwa. I will come to you nkomawo gye muli. yet a little while, esigadde ekiseera and the kitono world will see me no more. ensi obutandaba nate But you will see me, naye mwe mundaba because I live. kubanga nze ndi mulamu You also will live. nammwe muli babalamu. So the Spirit of God, omwoyo wa katonda because His life, kubanga bulamu He makes us alive. atufuula balamu. The Spirit of God omwoyo wa katonda is God. ye katonda mwene. Holy Spirit omwoyo is omutukuvu God ye katonda mwene and is life. era bulamu. So when we have the Spirit of God, bwe tubeera n'omwoyo wa He katonda makes us alive. atufuula balamu. There are people that live a dead life. waliwo abantu nga batambulira mu bulamu They obw'okufa. are sick, they balwadde, are poor, baavu, they sleep when demons are strongling them. basula ng'emizimu gibatuga. They do businesses and businesses. Whatever they start, it does not succeed. bakola buli bizinesi ze batandika ze They zigwa. start relationships and they die. batandika enkolagana But ze when you have zigwa. the Spirit of God, naye bw'oba n'omwoyo He wa will katonda make your entire life alive. ajja kufuula obulamu bwo He will bwonna kubanga give you bulamu. life. ajja kuwa I obulamu. take life into your life. nangira obulamu mu bulamu I bwo. speak life into your blood. njagala obulamu mu musaayi I gwo. speak life into your bones. njagala obulamu mu I speak magumba go. life into your business. njagala obulamu mu I bizinesi speak zo. life into your marriage. njagala obulamu mu I fumbo speak bwo. life into your relationship. njagala obulamu mu I relationship speak zo. life into your career. njagala I obulamu. speak life. njagala Let obulamu. life come. leka obulamu And bukye. let your life be alive. bufuule obulamu bwo kuba obulamu. You start business and they die. But I speak life into your businesses. otandika bizinesi nezifa naye njagala obulamu I mu speak bizinesi zo. life in your life. njagala obulamu mu That bulamu you bwo. will live, obeerewo don't die. nga tofa. Whichever thing is done, buli ky'otandika it will live kijja kubeerawo because of the Spirit of God. kubanga ojjudde omwoyo wa mukama. Whichever you touch, buli ky'okwatako it will succeed. kinaasukkuluma. Whichever relationship you start, buli nkolagana you gy'otandikawo will succeed. ejja kgenda mu maaso. I speak life. njagala obulamu. Hallelujah. Where the Spirit of God is, awali omwoyo wa mukama there is life. waliwo obulamu. When you read in Job chapter 33 verse 4, bw'osoma mu Yobu 33 the olwokuna Bible talks about the Spirit of God being bayibuli eyogera life. ku mwoyo wa katonda. Job chapter 33 Yobu 33 verse 4. olwokuna. The Spirit of God hath made me, omwoyo wa mukama yankola. and the breath of the Almighty hath given me life. omukka gw'omuyinza w'ebintu byonna gwampa obulamu. The Spirit of God makes us alive. omwoyo wa mukama atufuula balamu. When we were sinners, bwe twali aboonoonyi remember the wages of sin is death. jjukira empeera y'ekibi kufa. But when the Spirit comes, naye omwoyo bw'ajja gives us life. atuwa obulamu. Those who were to die, ababadde bali ab'okufa they will live. balama. And you are going to live. ogenda kubeera Come mulamu. on. You are going to live. ogenda kubeera You are not mulamu. going to die. togenda kufa. Even though they diagnose you of cancer, newankubadde bakuzuula mu kookolo HIV, you will siriimu not die. togenda kufa.
You will not die togenda kufa because of the Spirit of God. olw'omwoyo wa Where the katonda Spirit of God is, awali there omwoyo is wa mukama life. waliwo obulamu Because He makes us. kubanga atufuula balamu You can't die. tosobola kufa. Hallelujah. In Genesis chapter 2, mu luberebere essuula ya 2 verse 7, olunyiri lwa 7 the Bible says, bayibuli egamba then the Lord mukama katonda formed the man n'abumba of omuntu dust n'enfuufu y'ensi from the ground n'enfuufu y'ensi and breathed into his nostrils n'amufuuwamu mu nnyindo the breath of life. omukka ogw'obulamu, And the man became a living creature. omuntu n'afuuka omukka omulamu. And the Lord God formed man Mukama katonda n'abumba of the omuntu ground n'enfuufu y'ensi and breathed unto his nostrils n'amufuuwamu mu the nnyindo breath of life. omukka ogw'obulamu, And man became a living soul. omuntu n'afuuka omukka omulamu. You a living soul. Oli mukka omulamu. Hallelujah. Hallelujah. The Spirit of God gives us life. Omwoyo wa Mukama atuwa obulamu. To the dying, Eri abafa He brings life. aleeta obulamu. To the dead, Eri abafu He resurrects. abazuukiza. Whichever thing that died in your life, Buli kyonna ekyafa mu bulamu I'm bwo here to declare and decree. nibona okulangira It will come n'okwasanguza back to life. kigenda kudda mu bulamu, Whether it is a business, oba bizinesi, whether it is marriage, oba bufumbo, a relationship, oba nkolagana your yonna, spiritual life, obulamu bwo obw'omwoyo it will come to life. bugenda kudda mu bulamu bwabwo. Because where the Spirit of God Kubanga wali is, omwoyo wa Mukama, to the dying, eri abafa He gives life. aleeta To obulamu, the dead, eri abafu He resurrects. aleeta okuzuukira, Because He's the life kubanga ye bulamu and the resurrection. era kuzuukira. Hallelujah. Where the Spirit of God is, Awali omwoyo wa Mukama He reveals the supernatural world, abikula ensi ey'obwakatonda, divinity. abikula obw'obwakatonda. You might be wondering, Oyinza okuba nga weewuunya, how can the dead, our pastor, prays for people here and they get to life? musumba asabira wano abantu ne bakomawo mu bulamu, Demons go. emizimu ne gigenda, Sicknesses go. endwadde ne zigenda, Life is restored. obulamu ne You bukomezebwawo. might be wondering, Oyinza okuba nga weewuunya, which kind of power? manyi n'abaki ago? It is the Holy Spirit. Mwoyo mutukuvu He reveals abikula the supernatural world, ensi ey'obwakatonda, divinity. ebwo obw'obwakatonda You bw'abikula, get to know of God n'otegeera katonda in details. mu buziba bwe. You can too do that. Naawe osobola okikola, You can pray for the sick and get healed. naawe osobola osabira omulwadde n'awona, You can. naawe osobola. It takes the Spirit of God Kitwala mwoyo wa Mukama to understand the supernatural world. okutegeera ensi ey'obwakatonda, It takes the Spirit of God kitwala mwoyo wa to know katonda God. okutegeera katonda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. When you read in John Bw'osoma mu Yokaana 14:21, 14:21, in 21, 14:21, the Bible says, bayibuli egamba 14:21, 14:21, whoever has my commandments and keeps them, alina ebiragiro byange it is n'abikuumanga, who loves me, oyo yanjagala, and who loves me anjagala will be loved by my Father. anaayagalibwa nga And I kitange, will love him nange and naamwagalanga, manifest myself to him. naamulabikiranga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. He is the Spirit of God Ye mwoyo wa katonda that makes us to understand the supernatural world, atuleetera okutegeera ensi ey'obwakatonda, the supernatural power. amaanyi ag'obwakatonda. When you read in 1 Corinthians, Bw'osoma mu Bakolinso ekisooka, 1 Corinthians chapter 2, Bakolinso ekisooka essuula ya 2, verse 9, and olunyiri lwa 9, the Bible says, bayibuli egamba, 1 Corinthians chapter 2, verse 9 and 10. Bakolinso ekisooka 2, 9, But it is written, naye nga bwe kyawandiikibwa nti, what no eye has seen, eriiso bye no litalabangako, ear heard,
n'okutu Not the heart byekutawulirangako of man imagine n'ebitayingiranga mu mutima what gwa God muntu has prepared to those who love him. byonna katonda bye yategekera abamwagala These things God has revealed to us through the Spirit. naye ffe katonda abitubikulira ku bw'omwoyo we This is the Holy Spirit. ono mwoyo wa mukama For the Spirit searches everything, kubanga omwoyo anoonya ebintu even byonna the depth of God. n'obuzibu obwa katonda Hallelujah. But He hath revealed them unto us by His Spirit. naye ffe katonda abitubikulira ku For the bw'omwoyo Spirit searcheth all things here, kubanga omwoyo anoonya the byonna deep things of God. n'ebitategerekeka ebya katonda To the carnal man, eri omuntu ow'omubiri he sees no healing. alaba nga tewali kuwonyezebwa To a carnal man, eri omuntu ow'omubiri sees the blind. alaba nga muzibe That's why when you read in John chapter 9, yensanga lwaki bw'osoma mu Yokaana 9 there is a man. waliwo omuntu For the carnal man, okuvamu abo abajjudde they omubiri saw this man blind, balaba nga omuntu ono muzibe but God was seeing the man seeing. naye nga mukama yali alaba muzibe alaba ng'alaba Jesus looked at the man yesu yatunuulira omusajja ono and picked spit of the ground and made mud and told him to go and wash his eyes in the pool of Siloam. n'afujja mu nfufu n'amusiiga mu maaso n'amugamba agende mu kidiba kya Because he was Silowamu anaabe seeing, kubanga ye yali amulaba ng'alaba not blind. nga tali muzibe It is the Spirit of God ye mwoyo wa mukama that reveals the supernatural world. abikula ensi ey'obwakatonda You see things in godly way. n'alaba ebintu mu ngeri You see ey'obwakatonda the lame walking. n'alaba ng'omulema You see the atambula blind seeing. n'alaba nga muzibe alaba You see things differently, olaba ebintu mu ngeri ya njawulo like not the world sees. ng'ensi bw'ebiraba gwe si bw'obiraba We are in the world, tuli mu nsi but not of the naye world. tetuli ba nsi We live in the world. tubeera mu nsi But not of the world. naye tetuli ba We should nsi see things in a godly way. tuteekedwa okulaba ebintu mu ngeri We should ey'obwakatonda see things in a supernatural way. tuteekedwa olaba ebintu mu ngeri This is ey'obwakatonda done by the Spirit of God. tuteekedwa oyimirira ku bw'omwoyo wa katonda Praise within us. kubanga abeera mu ffe Hallelujah. Hallelujah. The Spirit of God omwoyo wa katonda reveals the supernatural world. atubikulira ebyebuzibe bya katonda Hallelujah. Hallelujah. The Spirit of God omwoyo wa katonda reminds us. atujjukiza When you read in John bw'osoma mu yokaana chapter 14. yokaana 14 Sorry. Yes. John chapter 14. yokaana 14 Verse 25 and 26. 25 26 These things have I spoken unto you, ebigambo bino mbibabuulidde being yet nga nkyali nammwe 26. 26 But the Comforter, which is the Holy Spirit, Holy Ghost, naye omubeezi omwoyo whom the omutukuvu Father will send in my name, kitange gw'alituma mu linnya He shall lyange teach you oyo all alibayigiriza things. byonna Say all things. gamba byonna Say all things. gamba byonna All things byonna to your remembrance. alibajjukiza Whatsoever byonna I have said unto you. bye nabagamba It is the Spirit of God mwoyo wa mukama that makes us to remember y'atujjukiza byonna of His coming back. olw'okujja kwe The Bible says when you read in 1 Corinthians bayibuli egamba osoma kolinso ekisooka chapter 15 verse 52, 15:52 it will be like a twinkling of an eye. kulibanga kutemya And na shall be kuzibula taken. era tuliba tutwaliddwa So as a child of God, ng'omwana wa you katonda should every day remember oteekeddwa okujjukira buli that lunaku there is the second coming of Jesus ti Christ. waliwo okujja kwa yesu kristo okw'omulundi He's ogwokubiri coming back akomawo to take us His own. okututwala ffe ababe As we live in the world, nga bwe tuli mu nsi some people forget abantu abamu beerabira that I have my master, nti nina mukama my wange Savior, nina omulokozi who is wange coming back oyo to akomawo take me. okuntwala I should live a holy life. nteekeddwa okutambulira mu bulamu I obutukuvu should serve Him. nteekeddwa muweereza I should obey. nteekeddwa mugondera Some people forget.
abantu abamu beerabira When they are given cars, batuweebwa amamotoka when we are given houses, mansion, batuweebwa amayumba when we are given degrees and degrees, batuweebwa degrees some people forget abantu abamu beerabira that Jesus is coming back ti yesu kristo akomawo to mangu take his charge okutwala ekkanisa take his ye own. okutwala ababe and be with him. So it is the Spirit of God mwoyo wa mukama every day buli lunaku makes us to remember yatujjukiza of the second coming of our ku Master. kujja kwa mukama Jesus waffe yesu Christ. kristo okwokubiri It is the Spirit of God mwoyo wa that mukama makes us to remember. yatujjukiza Let's go to church. tugende ku kanisa When you have the Spirit of God, there's no need of telling you go to church. bw'oba n'omwoyo wa mukama teweetaaga When you nsonga have the lwaki Spirit of God, no one ojjukizibwa will tell you pray. bw'oba n'omwoyo wa mukama teweetaaga nsonga lwaki He will ojjukizibwa make you to okusaba remember. yakujjukiza He will make you to remember to read the Bible. akujjukiza n'okusoma And the bayibuli scriptures will be in your head. n'ennyiriri ezimu zibeera When mu you mutwe don't gwo have the Spirit of God, bw'oba tolina mwoyo wa let me katonda tell you today. kankubuulire leero Some people, I met one day a young lady, abantu abamu nasinkana omukyalo omu and she was telling me, n'aŋŋamba I read the Bible. nsoma bayibuli In the morning, I read. makya In ngisoma the noon, I read. emisana In the n'ensoma evening, I read. bwe nti Even in akawungeezi the night, I wake up and read. n'ekiro nzuukuka But n'ensoma there's no scripture in my head. naye temuli lunyiriri na lumu mu mutwe In my gwange heart, I have no scripture. mu mutima gwange siyinaamu lunyiriri Let me n'olumu tell you the secret. kankubuulire ekyama Friend, be a friend of the Holy Spirit. beera mukwano gw'omwoyo He will make you omutukuvu remember the ajja word kujjukizanga ekigambo bulijjo every day. buli Every lunaku day, buli every day. lunaku buli lunaku You read the word osoma ekigambo and it will keep in you. era n'akikuuma mu ggwe Because the Spirit connects to the Spirit. kubanga omwoyo agattagana The word n'omwoyo of God is Spirit. ekigambo kya katonda mwoyo You will remember the truth ojja kujjukiranga because amazima the truth is the word of God. kubanga amazima kigambo kya The katonda truth is Jesus. kubanga amazima Matthew yesu 10, kristo matayo 19-20. 10:20 Matthew 10, matayo 19-20. 10, 19, 20. 10:20 Matthew 10, 19, 20. matayo 10:20 Hallelujah. amen Hallelujah. But when they deliver you up, naye bwe banaabawangayo take no thought temweraliikiriranga how or what ye shall speak. nti tunaagamba For tutya it shall be given to you in that same hour. kubanga muliweebwa mu kiseera ekyo For it is, you can take it back. Same hour. What ye shall speak. oba tunaayogera tutya 20. For it is not ye that speak, but the Spirit of our Father which speaketh in you. kubanga si mwe mwogera wabula omwoyo wa kitammwe ye y'ayogera mu mmwe Hallelujah. There are times when you move and you can't speak. waliwo ebiseera ng'otambula naye nga tosobola It kwogera happened to me. kyambaako Before I got born again, nga sinalokoka I had few words. nalina ebigambo bitono And I would wonder, what do those preachers speak? neewuunyanga nga neebuuza ababuulizi bano Someone boogera stands for an hour speaking. abamu bayimirira ssaawa namba 2 hours, ng'ayogera 5 hours preaching. ssaawa 2-5 ng'abuulira I would wonder. nayeewuunyanga I would marvel. nayeebuuzanga munda mu nzi It was not until okutuusa I discovered the secret of the Holy Spirit. bwe nazuula ekyama eky'omwoyo omutukuvu I had few words. nalina ebigambo bya I was muswaba shy. nali wansonyi nnyo I could not stand before you. nga sobola kuyimirira maaso But by g'abantu the power of the Holy Spirit, naye olw'amaanyi I ag'omwoyo can omutukuvu speak. sobola I kwogera can preach. sobola kubuulira I teach. sobola I can kusomesa witness. sobola kujulira kristo Because it is not my own words. kubanga si bigambo byange ŋŋanzi They are the words of God. naye ebigambo eby'omwoyo omutukuvu wa I can katonda speak. nsobola okwogera I can pray unceasingly. nsobola kusaba nga I sikoma can witness unceasingly. nsobola kujulira nga sikoma Because of the Holy Spirit. olw'omwoyo omutukuvu He tells us what to speak. atubuulira biki bye tunaayogera Not we, but God. si ffe wabula katonda The Spirit of God omwoyo wa katonda is a peacemaker. yaleeta emirembe When you read in John 14:27, bw'osoma mu yokaana the Bible says, 14:27 peace I give unto you. bayibuli egamba emirembe Like not the mbawa world. nga bw'empe y'ensi
Hallelujah. Let's read there. John chapter 14, 27. yokaana 14:27. Peace I leave with you. Emirembe mbalekera, My peace I give unto you. emirembe gyange Not ngibawa, as the world giveth. si ng'ensi bwewa, Give I unto you. nze bwe mbawa. Let not your heart be troubled. Omutima gwammwe tegweraliikiriranga, Neither yet it be afraid. so tegutyanga. Hallelujah. Amen. The Spirit of God Omwoyo wa Katonda is the peacemaker. y'atuwa emirembe. There are times when you make mistakes. Waliwo ebiseera ng'okola ensobi, And when you make a mistake, bw'okola ensobi you don't want to admit. oba toyagala kukkiriza, You don't want peace. You don't want peace. toyagala mirembe, You feel proud owulira nga weenyumiriza, to say sorry. owulira ng'oli w'amalala nnyo okugamba nti banaye munsonyiwe, You don't break down. tokakkana. Inside of you, every time you are in troubles, Mundamu ggwe buli kiseera obeera olwanagana, you are troubled with the world. obeera olwanagana n'ensi. When you don't have the Holy Spirit, every time you are in battles, Bw'oba nga tolina mwoyo mutukuvu buli kiseera, even where there are no need, where there are no, even when no battles are needed, era n'awatali ntalo, you need just every time you want to fight, you want battle. owulira nga buli kiseera oyagala olwane. You hate even people who are not worthy to be hated. Okyawa n'abo abatasaanira I don't kukyayibwa. say that you should hate. Sigambye nti olina okyawa. Some people in the world hate because of some reasons. Abantu abamu mu nsi bakyawa olw'ensonga ez'enjawulo, Because they have the world spirit. kubanga balina omwoyo w'ensi Every time they're abalimu. in battles. Buli kiseera babeera mu ntalo, That's why they bewitch. y'ensonga lwaki baloga. When you dress smartly, Bw'oyambala bulungi nnyo n'onyuma, they feel battles in their hearts. bawulira entalo munda mu bo nga balwanagana. That's the spirit of the world. Oyo ye mwoyo w'ensi. When you relate well with your husband and wife, Bw'okolagana bulungi ne bbaawo oba ne mukyalawo nga muli battles. bumu, balwanagana munda mu bo, but there's no reason. naye nga tebalina nsonga lwaki. That is the spirit of the world. Oyo mwoyo But where w'ensi. the spirit of God is, Naye wali omwoyo wa Mukama there is peace. waliwo He's a emirembe. peacemaker. Ye Katonda aleeta In emirembe the world, mu nsi. the Bible says when you read in John 16:33, Bayibuli egamba Yokaana in the world, 16:33, mu nsi there are many troubles. mulimu ennaku, There are many troubles. mulimu emitawaana mingi, But be of good cheer. naye mugume. This was Jesus Ono yali Yesu, because I've overcome. kubanga mpangudde. It is the spirit of God Mwoyo wa Mukama that gives us peace. y'atuwa emirembe. Even in the world of troubles, Ne mu nsi ajjudde emitawaana we are at peace. tubeera mirembe. We make peace with our enemies. Tukolagana We n'abalabe make peace baffe. with our bosses. Tutabagana mirembe ne We bakama make baffe. peace with our brothers. Tutabagana mirembe ne baganda We baffe. make peace with our leaders. Tutabagana mirembe Because n'akulembeze where the baffe. spirit of God is, Kubanga wali omwoyo wa there is Mukama liberty. waliwo eddembe, There is peace. waliwo emirembe. You need not to be in troubles. Teweetaaga kubeera mu ntalo. You need not to be in battles. Teweetaaga kubeera mu ntalo ng'olwanagana. Peacemaker. Beera omuntu akola emirembe. It is the spirit of God. Kubanga ye mwoyo wa Mukama. There is reconciliation. Wabeerawo okutabagana. You know, when we were living in a sinful world, Omanyi bwe twabeeranga mu nsi ey'ekibi, we are in battles. twabeeranga mu We are ntalo. battling with the sin. Twabeeranga We tulwanagana are battling n'ekibi. with alcohol. Twabeeranga We are tulwanagana battling n'obwenge. with fornication. Twalwanagananga We are n'obwenzi. battling. Twalwanagananga. But when the Spirit of God came, Naye mwoyo wa Mukama bwe yajja, we are at peace. tuli mirembe. One of the signs, Akamu ku kabonero, actually it is a cardinal, ate nga ke kakulu, that the Spirit of God is in your life. te mwoyo wa Mukama ali mu bulamu bwo, You feel peace. owulira emirembe. Not that troubles are not there, Si nti emitawaana tegibeerengawo, but you are at peace. naye oli mirembe. You have to make peace with God Olwetaaga okukola emirembe, okutabagana mirembe ne Katonda by repentance. nga weenenya. You have to make peace with everyone, Oyagala kukolagana mirembe na buli omu. even your enemies. N'abalabe bo, You want peace with them. kola mirembe nabo.
You pray for them. basabire, You share with them. gabana nabo. I know it is a strong gospel Manyi njiri nkalubu nnyo of forgive your enemy. ey'okusonyiwa omulabe wo. But where the Spirit of God is, Naye awali omwoyo wa Mukama there is peace. waliwo emirembe. There is peace. Wabeerawo emirembe. How do you live, move, and have your being in the Holy Spirit? Obeerawo otya, otambula otya, era obeera otya omulamu The mwoyo Bible says in omutukuvu. 1 Peter, Bayibuli egamba mu Peetero ekisooka. 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16. Peetero ekisooka essuula 15 Peter. 16. Chapter 1 verse 15 and 16. Peetero ekisooka essuula 15 16. But as he which hath called you is holy. No. 15? Sorry. Okay. Be holy. Laba, Be holy. beera mutukuvu. Be holy. Live a holy life. Beera mu bulamu obulongoofu. But as he which hath called you is holy. Naye ng'oyo yabayita bw'ali So omutukuvu. be ye holy in all manner of conversation. Era namwe mubeerenga batukuvu mu mpisa zonna. Because it is written, Kubanga kyawandiikibwa be nti ye holy, munaabanga for I batukuvu. am holy. Kubanga nze ndi mutukuvu. If, as you can hear, Holy Spirit, Nga bw'owulira omwoyo He is omutukuvu. holy. Mutukuvu. If you ever live, move, and have your being in Him, Bonna obeera ng'oli mulamu ng'otambula ng'olina obulamu mu ye. you need to be holy. Weetaaga okuba omutukuvu. To live a holy life. Weetaaga otambulira mu bulamu obutukuvu. Repent of your sins. Weenenye ebibi byo. Every day of your life, Buli lunaku olw'obulamu bwo. let it be your habit Leka ebeere empisa yo of living a holy life. ey'okubeera obulamu obutukuvu. repenting. Nga weenenyanga. Repent Weenenye where there is need to repent for. aweetaagisizza okwenenya. Number 2, be Ekyokubiri, saved. beera ng'oli mulokole. Give your life to Jesus Christ, Waayo obulamu bwe eri Yesu Kristo. that He may be your Savior and Lord. Asobole okubeera omulokozi we era mukama w'obulamu bwo. Hallelujah. Amen. Obey God your Creator. Gondera Mukama Katonda omutonzi wo. Where we read We twasomye in John mu Yokaana. chapter 14 verse 15. Yokaana The 14:15. Bible says, Bayibuli egamba when you obey, nti bwe munaagondanga, when you obey, bw'onoogondanga, if you love me, bwe munanjagalanga, if you love me. obanga munjagala. Some versions say when you obey. Bayibuli ezimu zigamba bwe Where there munaagondanga. is love, there is obedience. Awali okwagala waliwo obugonvu. So if you ever live with the Holy Spirit, Bw'onoobeeranga n'omwoyo omutukuvu, move with Him, n'otambula naye, find your being in Him, n'ozuula obulamu bwo nga butambulira mu ye, be saved. beera mulokole. If you are here, Bw'oba oli wano, you have never given your life to Jesus Christ, tewangayo obulamu bwe eri Yesu Kristo, this is your day. luno lwe lunaku lwo. Don't move out of this place Tefuluma kifo kino when you are not saved. nga tonnalokoka. The greatest treasure Ekyomuwendo ekikyansinzeeyo in heaven and on earth mu ggulu ne ku is nsi the Holy Spirit. ye mwoyo omutukuvu. You can't live Tosobola kubeerawo unless you have the Holy Spirit. okuggyako ng'olina omwoyo omutukuvu. You can't move Tosobola kutambula unless you have the Holy Spirit. okuggyako ng'olina omwoyo omutukuvu. You can't have your being Tosobola kubeera na bulamu unless you have the Holy Spirit. okuggyako ng'olina omwoyo omutukuvu. And to get the Holy Spirit and to with Him, to move with Him, Era okutambula n'omwoyo omutukuvu, you need to give your life to Jesus Christ. weetaaga okuwaayo obulamu bwe eri Yesu Kristo. Love Him, Mwagale, obey Him, mugondere, you will receive Him. ogenda amufuna. He will live with you. Onoobeeranga He will naye, move with you. onootambulanga You naye, will find your being in Him. era onoofuna obulamu mu ye. Praise God. Amen. Praise God. When you read in 1 Peter Bw'osoma Peetero ekisooka, chapter 1 verse 14, essuula esooka nnyirwa 14. 1 Peter
Peetero ekisooka chapter 1, verse 14. essula esooka onyiri wa 14. As obedient children, Ng'abaana abagonda not fashioning yourselves according to the formulas in your ignorance. nga temwefaananya okwegomba okwedda okw'omu butamanya bwammwe. Hallelujah. When it is after obedience Luvannyuma lw'okugonda that you give your life to Jesus, w'oweerayo obulamu bwe eri Yesu Kristo, that you move out of the old life w'ofulumira okuva mu bulamu obukadde and be a son n'obeera omwana of God. wa Katonda. So today, N'olwekyo olwaleero give your life to Jesus. waayo obulamu bwe eri Yesu He's Kristo. calling upon you Akuyita to take control of your life. afuge obulamu bwo. Don't dare you move out of this place N'olwekyo tofuluma kuva mu kifo when you kino have not given your life to nga Jesus. towaddeyo obulamu bwe eri Yesu Kristo. He's the life. Ye bulamu, He's the truth. ye mazima, He's the way ye kkubo to eternity. ery'obulamu obutaggwaawo. Don't. Hallelujah. Hallelujah. Unless you are saved, Okuggyako ng'oli mulokole, that's when you have given your life to Jesus, ng'owaddeyo obulamu bwe eri Yesu Kristo, that's when the Spirit of God awo omwoyo wa Katonda will live in you, w'anaabeera mu ggwe, will move with you, w'anaatambula naawe, and you'll find your being in Him. era bw'onoofuna obulamu mu ye. Pray always Sabanga bulijjo obutakoowa, to receive okufuna and also maintain your relationship with Him. n'okukuumanga enkolagana yo wamu naye. When you read in Acts of Apostles, Bw'osoma chapter ebikola 2, by'abatume, the Bible says they were in the upper room. Bayibuli egamba baali mu kisenge After ekyawaggulu. Jesus had told them in Acts of Apostles chapter 1, 7 and 8, Oluvannyuma Yesu bagamba mu bikola by'abatume that you essula shall esooka receive 7 8, power. munaaweebwa amaanyi, You shall receive power munaaweebwa and amaanyi, you'll be my witnesses era munaabeeranga bajulirwa bange in mu Jerusalem, Yerusaalemi, in Judea, mu Yudaaya, in Samaria, mu Samaliya, and at the utmost parts of the n'okutuusa world. ku nkomerero z'ensi So they yonna. were in the upper room. Baali mu kisenge They were in ekyawaggulu, one accord. baali bumu mu They were mwoyo mu, waiting baali balindirira for the Holy Spirit omwoyo omutukuvu, because it was their promise kubanga kyali that kisuubizo. their master Jesus had told them. Mukama waabwe Yesu Kristo To kye yali wait. abagambye So they were in okulindirira. the upper room praying. Baali mu kisenge They were kyaggulu nga waiting. basaba, baali They were balina in one okulira, accord. baali mu The mwoyo Bible omu. says Bayibuli egamba that there came a sound ne wajja okuwuuma like thunder, like a thunder, ng'okwa laddu, and they were filled ne with bajjuzibwa, tongues of fire. ne batandika okwogera mu nnimi One of empya. the signs that one is filled with the Holy Spirit Akamu ku bubonero akalaga nti omu ajjudde omwoyo omutukuvu, is one of the signs. ke kamu ku bubonero It is speaking in tongues of fire, spiritual tongues. kwe kwogera mu nnimi So they were ez'omwoyo. filled with tongues of fire. Bajjuzibwa n'ennimi ez'omwoyo, So they prayed. ne basaba. So to get the Holy Spirit Okufuna omwoyo omutukuvu and also maintain the relationship, n'okukuma enkolagana eyo, it is praying always, kwe kusabanga bulijjo, communicating every day, kwegerezeganyanga ne Katonda bulijjo, every day. buli lunaku. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Also being prayed for. Awamu n'okusabirwa. The Bible says in Acts of Apostles, Bayibuli egamba bikola by'abatume chapter 8, verse 17, essula ya 8:17, that Peter and John, Peetero ne Yokaana after new converts had come to Christ, oluvannyuma lw'abo baali balokose nga bakalokoka okujja, they prayed for them ne babasabira, and they were filled with the Holy Spirit. ne bajjuzibwa omwoyo So omutukuvu. you can dedicate your life Osobola You can okuwaayo open obulamu up bwo, your life. osobola okugulawo and the obulamu Spirit bwo, of God will fill you. n'osaba Katonda akujjuze. Or a spirit-filled person can pray for you and you are filled with the Holy Spirit. Oba omuntu ajjuziddwa omwoyo asobola kusabira nawe n'ojjula omwoyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So you need to pray always. N'olwekyo weetaaga okusabanga To bulijjo, receive okufuna and also maintain relationship. n'okukuuma enkolagana eyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. How can you move, live, and have your being in the Holy Spirit? Osobola otya okubeera omulamu
okutambulamu n'okufuna obulamu obw'omwoyo Personally omutukuvu read the word of God. nga ggwe omuntu somanga ekigambo kya Read katonda your Bible. somanga bayibuli yo Always. bulijjo Because the word of God kubanga ekigambo kya katonda is spirit. mwoyo When you read in John bw'osoma mu yokaana chapter 1, essula esooka verse 1 and verse 4. olunya lusooka n'olwokuna John chapter 1, from yokaana verse 1. The Bible says, bayibuli egamba in the beginning was the Word, ku lubereberye waaliwo kigambo and the Word was with God, kigambo n'aba wali and the katonda Word was God. kigambo n'aba He katonda was in the beginning with God. oyo yaliwo ku lubereberye All awali things were katonda made Ebintu through byo- him. ebintu byonna byakolebwa And ku without bw'oyo him era was wataaliye not anything made that was made. tewakolebwa kintu kyonna na kimu In him ekyakolebwa mu ye Was life, mwe muli obulamu and the life was the light of man. obulamu ne buba omusana gw'abantu Hallelujah. amen So it is the Spirit of God. n'olwekyo mwoyo wa katonda If we ever live with him bw'oba ng'onoobeeranga naye and move with him n'otambula naye and find our being in him, n'ozuula obulamu bwo mu we need ye to read the word of God. weetaaga osoma ekigambo kya katonda We need to fellowship twetaaga okuŋŋaananga with God ne katonda and brethren. twetaaga otabagananga ne katonda n'abooluganda Hallelujah. amen Hallelujah. Fellowshipping okuŋŋaananga is one way y'emu ku ngeri of living, ey'okubeera moving, ey'otambula and also have your being in the Holy Spirit. n'okubeera n'obulamu mu mwoyo Whenever you omutukuvu fellowship, buli w'okuŋŋaananga you are increased in another measure of the Holy Spirit. obeera oyongezebwako ku kigero ekirala mu mwoyo omutukuvu When you fellowship with God, bw'otabagananga it ne is the katonda same like praying, kyekimu but n'okusaba having fellowship, having time for God, naye ng'ofunayo ekiseera wamu ne praying katonda and meditating osaba n'ofumikiriza and reading the Word of God. n'okusoma ekigambo kya katonda The same way, y'engeri also y'emu coming to church and fellowship with brethren. n'ojja ku kanisa n'otabagana n'abooluganda When we do that, bwe tukola bwe tutyo then we are maintaining the relationship awo tuba tukuuma enkolagana with the Holy Spirit. n'omwoyo omutukuvu Join ministry. obuweereza Join obwawamu ministry. Join ministry. yingira obuweereza Hallelujah. Hallelujah. Join ministry. yingira obuweereza The Spirit of God, omwoyo wa katonda if we ever see another measure, bw'oba ng'onoolaba because ekigero I told you I ekirala have the Holy Spirit kubanga within you. nagambye olina omwoyo omutukuvu You mu have a ggwe measure. olina ekigera But you can see him to another level naye osobola omulaba ng'akwongerayo ku ddaala eddala and move with him. n'otambula naye As the Bible says that manifest nga bayibuli bw'egamba nti by ministering. labika ng'oweereza Join ministry. yingira obuweereza Hallelujah. Amen. Hallelujah. Join the evangelism group. yingira gurupu ebulira Join enjiri the music department. yingira gurupu y'abayimbi Join the prayer department yingira abeegayirizi and intercession. yingira Join the abeegayirizi ushering ministry. yingira gurupu Join ey'abakebezi the youth ministry. yingira obuweereza bw'abavubuka Join the mass ministry. yingira Hospital. mu buweereza bw'abafumbo yingira mu buweereza Prison. bw'okuyamba Join the prisons ministry. yingira mu buweereza bw'okyali School. abali mu makomera mu masomero Join ministry. yingira obuweereza The moment you move from where you are mbagirawo kasita tambula okuva awo wooli and you yearn for him. n'omuyaayaanira Live with you. anaabeeranga He naawe will move with you. anaatambulanga He naawe will be with you. anaabeeranga And he will naawe be his witness. era onaabeeranga Wherever mujuli you go. waawe buli gy'onoolaganga Wherever you go, buli you gy'onoogendanga witness him. onoojuliranga He will kristo manifest to you. anaalabikiranga He will gy'oli heal you. And he will anaakuwonyanga cause you to make others behave. anaakuleetera He will okuleetera bala transform okuwonyeza you. anaakukyusa And he will cause you to transform others. anaakuleetera okyusa abalala Because his power. kubanga maanyi Hallelujah. Hallelujah. If you ever live and move and have your being in the Holy Spirit, bw'onoobeerawo n'otambula n'obeera mu bulamu obw'omwoyo omutukuvu avoid false prophets. weewale bannabbi ab'obulimba Because they are filled with spirits. kubanga And he is the Holy Spirit. And he is the Holy Spirit. kubanga ye mwoyo omutukuvu Avoid false prophets weewale bannabbi ab'obulimba and their churches. n'amakanisa gaabwe Some might be seated here.
Some you might be seated here. abamu yinza okuba nga mutudde You wano watch their TVs. nga mulaba tv zaabwe The moment you watch them, kasita oba ng'oteekako There is an tv impact. ezo waliwo because your eyes, it's a connection. kubanga amaaso go gakwatagana ne Some tv you ezo listen unto them. abamu mubawuliriza Ku radio. rediyo zaabwe So the moment you listen unto them, kasita oba ng'obawuliriza the moment you watch them on TV, kasita oba you ng'obalaba watch them in any other media, ng'obalaba mu buli ngeri yonna ku midiya because ez'enjawulo they are filled with spirits, kubanga bajjudde myoyo evil spirits, myoyo mibi then the Spirit of God omwoyo wa katonda will become grieved. The ananyiikaala Bible says that He grieves. bayibuli egamba The Holy anyiikaazibwa Spirit is a person. omwoyo omutukuvu muntu Nga bw'onyiiga naye anyiiga. like you get angry you Nga also bw'osanyuka angered naye asanyuka. like you rejoice he also rejoices Bw'okola ebintu ebimuweebuula ng'akuvaako. when you do things that do not honor him he leaves you Okutuusa lw'okomawo gy'ali. not until you come back to him. Kati ng'oneewala ebyo. So if you want to avoid Weewale such, connections enfu. avoid false connections. Abamu si babuulizi nga prophet, but false prophets. Some are not preachers like false prophets. But there are people who are neighboring you, Ne waliwo abantu abakuliraanye and they are false prophets. naye nga banabbi Some ba of these false bulimba. prophets, they are people who have bigger churches, synagogues. Betwogera ku banabbi ba bulimba tolowoozako abalina But amakanisa amanene. everyone, if you don't speak God, you're a false prophet. Naye bw'oba toyogera katonda omulamu oli nabbi wa negatives. bulimba oyogera mu ngeri ekontana You speak against the ministry. oyo not okontana to worship in the n'obuweereza ministry. You speak against the leaders. oyogera bubi ebigambo You're a false ebikontana prophet. n'abakulembeze oli nabbi wa bulimba. So when you relate with such people, Bw'okolagana n'abantu bwe batyo they will train you. bagenda kunywa And you lose the connection and relationship with the Holy Spirit. era ogenda fiirwa ekolaganaayo n'omwoyo omutukuvu. Many years back, Emyaka I had egiyise a friend. nalina mukwano gwange We studied together. twasoma wamu And he was my friend. yali mukwano gwange He loved my God, yayagalanga nnyo katonda but wange he was not born again. naye nga teyali mulokole And we would make deals. naye nga twakolanga ddiiru twakolanga ddiiru Sometimes they enkyamu would succeed. olumu zaayitangamu But when I would go back ne bwe naddangayo to pray, okusaba I would feel cheated before my God. ne mpulira nga mbutuufu I loved my friend. njagala nnyo mukwano gwange I oyo loved my friend. namwagalanga nnyo And I loved God. ate nayagalanga nnyo It katonda was not until paka okutuusa I made a decision we nakola okusalawo and said, ne ŋŋamba friend, go, mukwano gwange Jesus, come. in yesu my life." kristo jangu From that day, okuva ku lunaku I've olwo seen the Spirit of God working in my life. nalyo omwoyo wa mukama When ng'akola I mulamu left wange the other old prophet, bwe naleka nabbi obulimba oli because he would speak false things, kubanga yayogeranga ebintu ebikontana and they would not take me far in God. ate nga So tebyantwalanga buziba anyone mu who does not katonda take you far in God buli muntu yenna atakutwala buziba mu katonda is false. oyo nabbi be wa prophet. bulimba Can be a prophet. Can be a prophet. ayinza oba nabbi Mufu. ate nga wa bulimba Tosobola kubeera na nabbi mufu ate n'obeera n'omwoyo mutukuvu. you cannot have a false prophet and yet at the same time have the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Because those who speak wrongly, kubanga ababoogera obubi they are not filled with the Holy Spirit. tebajuziddwa mwoyo They are omutukuvu filled with spirits. bajuziddwa myoyo Evil mibi spirits. emyoyo emibi. So if you ever live and move and find your being in the Holy Spirit, bonna n'obeera n'otambula n'ofuna obulamu mu mwoyo omutukuvu you need to do with false prophets, weetaaga okwabulira bannabbi b'obulimba because the Spirit of God is straight. kubanga omwoyo wa mukama As mulambulu we had, He's holy. nga bwe tuwulidde nti mutukuvu So we need to be holy. weetaaga okubeera omutukuvu. Hallelujah. Hallelujah.